Gaaga nagookya genkuleetedde mu ssaawa zino. Omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yabitaddemu dda engatto okugenda okusisinkana Pulezidenti wa America Joe Biden mu White House gye bagenda okusisinkanira. Naye ensisinkano yaabwe eno si ya lwatu, si ya kubeeramu bannamawulire. Bannayuganda bangi bwe bafuna amawulire gano nti omukulu ono alina okusisinkana Pulezidenti w'eggwanga lya America, batandika okwebuuza ebibuuzo bingi. Oba agenda mugamba ki? Oba boogera ku ki? Naye nga ensonga emututte mu America yagenda okuwumulamu ng'omuntu. N'asalawo akozese chance eyo asisinkaneko gye twandiyise Paalamenti ya America. Era yasisinkanye nayo ne babaako ensonga ze boogeramu, bali ku byabulamu bya ggwanga Uganda. Era ky'ensonga lwaki olwaleero agenda kusisinkana omukulu ono Joe Biden. Bali ku nsonga z'eggwanga Uganda ez'ebyobulamu, okufuba okulaba nti bannayuganda baba balamu. Nsonga ki? Asazeewo n'agamba nti engeri kiri nti United States of America y'ensi ekyasinze okubeera nga eteeka ensimbi mu ggwanga lyattu Uganda lisobole nalyo okubeera nga lituuka ku mutindo ogw'amawanga agakula. Kyavudde asalawo asisinkane abakulu mu ggwanga lino ayogereko nabo engeri gye batuteekamu ensimbi zaabwe. Ezimu tetumanyi biki byezikola, kuba bazireeta ziyitiraawo, zirina beziyamba abaziganyulwamu abantu ababale obubazi. Ono n'asalawo n'agamba yeetuukidde tanywa matabangufu. Bwe neesitukira n'entuuka n'enjogerezeganya ne mukulu munnange ono Joe Biden ng'ayagala kumusaba babeeko engeri gye bayambamu Uganda ku kirwadde ekyamunaabya mu ngalo ekikudde ejjembe mu ggwanga Uganda ensangi zino, nti oba oli awo basobola okubaako engeri gye batusindikiramu ku ddagala ettuufu erisobola okugema bannansi ne beetangira ekirwadde kino. Tujjukira bulungi ne mu America gye kiiriira kyabagoya ku mulembe gwa Donald Trump. N'ate kati mu ssaawa eno bali waddewaddeko lwa nsonga nti bo bafuna eddagala erisobola okwetangira ekirwadde ekyo. Weewaawo nga nabo baasooka ne bakozesa ku ddagala ey'abayindi naffe lye twali tukozesa wano, naye bwe bakizuula nti si ttuufu baaligoba bukyali ne bafuna eddagala eddala lye bakozesa. N'olwaleero balina eryabwe, naye ffe wano tukyali ku ly'abayindi lye baatuwa obuwi. Omanyi Uganda twagala nnyo ebintu eby'obwereere ne tutamanya bulabe ki bwe tusobola bifunamu. Y'ensonga lwaki bannayuganda batokomoka ng'enkoko. Y'ensonga lwaki jjo gavumenti omusawo mu State House yavuddeyo n'akugamba abannayuganda abasinga obungi baakubwa eddagala fu. Lwaki? Baatuwaliwe. Teri yafaayo kulondoola nti kulaba ddagala lisaanidde okugemesebwa bannayuganda. Twayaniriza bwaniriza ne tukuba engalo, mwebale tuyamba. Naye nga bajeti efulumizibwa ku byobulamu, bajeti eba nnene nnyo, ebamu ensimbi empitirivu obungi, naye tetumanyi ziragawa, zikola ki. Ne tudda mu kwekulubeeseza ku batuwa ebyobwereere. Kati omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu kyavudde asitukiramu n'agamba nze kaka nerumbire White House njogere n'omukulu oyo tulabe engeri gy'asobola okutuyambamu ku byobulamu. Era bwe njogerera essaawa eno yanteekateeka zonna zigenda mu maaso ez'okwogerezeganya n'omukulu ono, tulabe ate oba alina engeri gy'asobola okuyambako Uganda ate okubeerako n'ebyobulamu ebyeyagaza, tuve mu mbeera gye tubaddemu ey'okwagalanga otuwa obuwi ebyobwereere ebitasaanidde. Oyo ye mukulembeze omutuufu, afaayo eri abantu be, asakira eggwanga lye n'alaba nti abantu bali mu mbeera eyeeyagaza. Osanga mu miitingi eyo bwe banaaba bamaze okukkaanya ku kyobulamu bwa bannayuganda, osanga ate banaabaako engeri gye boogerezeganyamu okulaba nga eggwanga Uganda liddamu okubeera mu mirembe gyali egitebenkedde, nga munnayuganda addamu okwetaaya nga bw'ateekeddwa okuba, nga tetufugibwa ku nfuga ey'emmundu nga y'enkola eriwo kati ssaawa zino. Ekyo osanga banaakyogerako nga bakulu n'abakulu, naye ng'ensonga enkulu yakusakira ggwanga Uganda kulaba nti ebyobulamu bannayuganda balekeraawo okutokomoka ng'enkoko, balekeraawo okufa mu nfa gye tutategeera, kubanga bo bakunkumuse baweddewo naye tetumanyi ki kibakunkumula. Kati mu nteeseganya eno munaava ne kiri ekyokulaba engeri gye basobola okuyambako Uganda. Munnayuganda kuddamu okwetaayiza mu nsi ye. Katulinde ebinaavaayo. Ensisinkano eno tegenda kubaamu bannamawulire era tuyinza obutalaba nnyo ku biki biteeseddwako, naye nga byabwe bya munda ng'abakulu n'abakulu. Ebyo nsobodde okusakirayo mu kadde kano.
nkwebaza okwekuumirako era ne nkusaba obutavaako ku lw'amawulire agookya agagwawo buli kaseera ge tweyama okutusangako buli kadde.